esala emisango gyazo omuntu ateeka okuba n'eddembe okujulira mu kkooti eya high court kuba bw'ova mu tribunal ogenda mu high court bwekukusingisa n'ogenda mu court of appeal bwekukusingisa n'ogenda mu supreme court kati bano luumu gye yataddewo mwami ddolo nti balaba nti watagisa okubaawo kkooti y'amagye balina kuddayo okukola amendment mu ssemateeka bateekewo gye baliise nga bw'olaba ame court kubanga kati ku level ya high court kuliko divisions tuyina civil division tuyina land division tuyina family division n'ebifaanana ebyo kati baba baagalayo kakooti akafaanana bwe batyo bayinza okutondawo gye bayita military division naye Ddolo nga yaginafuyiza nnyo teyaginafuyiza yannyonnyodde kikyeri naawe ebyokulabira kunagamba nti kiringanga okukwata nze Ddolo ngamba ngende mulago nnongoosa abalwadde n'alagira n'abuuza n'omusirikale wendi kati oba omugamba ndi genda ovuga ennyonyi oba omusse kiringanga nze Ddolo kungamba ngende nkulembera ebbataliyani y'abamagye sina kyemmanyi naye ng'okimanyi nti kkooti eyo military tribunal ebadde esiba n'abantu ne batizindika ne kalabba baagigambye teyina na buyinza busiba muntu yenna ebadde esiba abantu emyaka 3 myaka 5 ekwasisa bukwasisa ki mpisa kati abantu bonna abadde aganyulwa mu kkooti eyabadde Yoweri Kaguta Museveni nakyemalira ne Stan beboka abadde bagiganyulwamu era be bawanguddwa fe abalala tuli basanyufu n'ekyo abalamuzi kye baatuwadde era bino byempulidde gundi ono agamba mbu simanyi oyo ow'amakomera nti ffe tulinda saabawolereza wa gavumenti atuwa okuwabulwa kwe tewaliwo tteeka lyonna wansi w'enjuba erigamba nti kkooti bw'emala okusalawo saabawolereza otamanya mateeka oba kwagala kusiba abantu mu ngeri ya kiyayi indoctrination and brainwashing kyekireeta ebyo omuntu akola ebintu nga tasinziira ku bukugu naye ng'akusinziira ku ebyo bibaamubuulira twogere ku mbeera Dr. Besigye mwennyini Obedi Lutale ne Kanso Kiiza kooti actually Kanso Lukwago yabadde akinyonagamba nti kakati sisobola kuddamu ate kukuba mulambo guno ogwamaze okufa ogwa kooti maashi empiso guddengulu era omulambo bagukuba empiso butavunda abantu paka lwe banaaguziika tebagukuba mpiso kuddangulu nti kati essaawa zino kooti maasho ne mwami by'abasajja tebalina wadde olukusa okubanga bakyalina Dr. Besigye mu era bamuli mu bumenyi bw'amateeka ffe kitwagala nakugambye edda nti bagamba tottanga tewaliwo batta bantu n'oli yeekuba amasasi nga bamuganye kutta naye neyetta so abasajja bano baagala kusiba Dr. Besigye mu ngeri ya kiyaaye kyetwagala kati bamusibe nga bamanyi bamusibe mu bumenyi bw'amateeka naye nga tebakyalina teeka lina bamuvunaanira era abasajja yali badde akeera ku makya kuta Besigye nti sebo genda ewammwe ne bamukwata nga bavunaana emisango emirala giri emisango bagireta mu bukyamu emisango bwe giba mikyamu ne bakuvunaana mu bukyamu nagyo giba mifu tebalina bayinza giddizaawo kugambye kino kye baba bakoze naye banaagenda ewa Katonda tayinza kuwuliriza kugulira kwabwe ono saabalamuzi Ddolo kooti eno yabadde yamuluma dda kabadde alina alina obusungu ku mutima naga abo temuli wadde alina ligo training omanyi ffe ba professionals bwe mba nkola omulimu gwange katiringa nga gwe w'amawulire bw'onoosanga bano abaana babeera ku TikTok ne ku Facebook naye mbu w'amawulire owuli obusungu nga bukutte Ddolo okulaba nti bakomyawo obwesige mu kooti abantu bakkirize nti basobola okuwaaba omusango mu kooti n'afuna obwenkanya kubanga ddala si kyabwenkanya kooti yateekebwawo kwassa abamagye empisa n'ogigamba nti omuntu ayambadde bereeti mutwale mu kooti maasho era omuntu n'agamba nti bereeti kyambalo ky'amagye ddala bereeti kyambalo ky'amagye kawa diri walera baba UPDF nga bambadde bereeti bwa nuupu obumyufu n'ebikombati bya nuupu nga batambula ate oba olaba ne poliisi ezikiza omuliro omumyufu teyambala bimyufu naye ng'emmotoka zaayo zonna myufu naye balina akantu ake beekwasaamu mbu ebintu ebyefaanaanyiriza ekifaananyi kissa ensekere mu mateeka ekifaananyi tekiba kyo balina kibeta mistaken identity era nambuuza si mwanyina mu nsi muno gwe teweeraba wano mu Kimbowa olinayo abantu 6 boofaanana tobamanyi tobalabangako ngambe nambuuza si mwanyina wa Misa Kisemakula tebalina Luganda yadde naye buli muntu yenna agamba nti Nambooze ne Misa Kisemakula era senga taata wa Nambooze oba taata wa Misa Kisemakula maama wa Nambooze oba maama wa Misa Kisemakula baaliko ku kyalo ekimu twalikkiriza nti Nambooze mwanyina wa Misa Kisemakula
naye tebalina akakwate konna. Nze nakalenza akanfaanana kali awo mu Buganda Land Board bw'okalaba olowooza nti yenze naye nange nakalaba bulabi ekyewuunyisa nako kalina erinnya lifaanagana n'eryange. Mugamba nti omusajja wawadde obwa chief personnel wa myaka emeka. So Nuupu eyagala kuteekawo ekimeeza ekya bonna abalaze interest bajja kukitya kakati mbuulya mu Nansana municipality kubaliyo leeta Zambaali, leeta Kaana Kambaata, leeta Wakayima Musoke Nsereko, leeta Kaweesi, bamenye nga bo bamanyi ani ayinza okukkiriza okujja ku kimeeza ne Sewandagi. Abatalina mirimu temuggwamu maanyi kubagenda nakyo mu Uganda kya bulijjo bangi nnyo abantu balina mirimu tuyimirirawo okusabiriza naye ssebo n'okusabiriza mulimu gweoba tomanyi nti omulimu okusabiriza mulimu ogusinga okukola okuba ogw'amaanyi saba Katonda olunaku lumu osabirizeeko obeere nga naawe olina gwogenda okusaba ogende wa Kimbowa nga kati abaana bazze ku ssomero n'omubuulira munange Kimbowa nsaba ku ntaasa abaana bazzeeyo ku ssomero naye siina yadde ekikumi omanye ennaku ezo munnange bwe nagenda egindi ne ngenda nkoleyo akalima abasajja tebampa omukyala wange ewaabweka bwe yagenda ku kino nakino era saba neweeyambula okuva ku mutwe paka ku bigere n'oleka nga Kimbowa alabye obwereere bwo n'amaliza nagaa nti ebintu mbiwulidde era nange nnumiddwa wamu naawe naye ekibi osanze nange abaana naakabajja ku ssomero. Okay, embeera so okusabiriza kuli buli wamu kwe kusinga okuba okubi ennyo ne gavumenti esabiriza embeera ya bugumu olw'abawinyi ddolo olw'abawinyi ddolo okwesimbawo okujja bawinyi ddolo bo baasala ogwabwe naye kooti tetunaba kutegeera oba Dr. Kizza Besigye anaateebwa naye nga kituliko ffe ketukkaanya nakyo baabalamuzi baasazeewo ogwabwe gwakoze eki gwawedde ebiragiro bingi bigamba tottanga naye abantu tebabatta kitegeeza nti buli abatta amenya maki mateeka baamaze okusalawo nti tewaliwo kye bayita kooti maasho era kooti maasho si kooti ate nze njagala nakwebaza mukwano gwange Ekiwanuka Kiryowa saawuleza gavumenti manyi muzzukulu wa Jolejo Ekiwanuka bino byakola yasikira bisikire family yetu yali yadde Jolejo Kiwanuka nedda Jolejo Kiwanuka ne Ignace yasikanga ave Musaazi be batandika Uganda National Congress UPC Jolejo Kiwanuka n'atunuulira kanga ave Musaazi nga talina bwamuwangula mu mbeera zonna n'afuna banne ne baleeta Obote nga musajja kali eyo bakajja ku faamu e Kenya ne bamuyingiza munda muki mu Uganda National Congress era nga bagenda okuvuganya Jolejo Kiwanuka agenda n'agamba Obote nti vaayo ovuganye Musaazi Obote n'abigamba Musaazi nti bano abasajja baabandi tatukole ekibiina ekyawamu ate nga balabika tebakkaanya naawe nti lwaki ono Jolejo Kiwanuka ŋŋamba nti nkuvuganye Musaazi yanyiiga bunyiizi n'amugamba bwe baba nga kye baagala nvuganya era Obote yavuganya Jolejo Kiwanuka nga bakkaanyiza nga bo muli munda babagambe bati nvuganya ndaba kye baagala siina kyabakolera era Obote yavuganya Jolejo Kiwanuka manya yavuganya Ignace yasikanga ave Musaazi okukakkana nga Uganda National Congress bagikutuddemu ebiwayo ebi ekimu ky'Obote ekimu kya Musaazi kyagana UPC n'okutuuka kakano obutakuba okubange era ekyo Obote kyekyegatta ku UPU ne bakola Uganda People's Congress kati bino omuzzukulu byakola si bipya naye nze mwebaza Constitutional Court wemala okubawa Constitutional Court erina ebintu byali tejjeewo yali teganye kooti maasho kuwozesa b'amagye yali ebaggyeko kintu eki kuwozesa bantu ba bulijjo mu kooti yali tegenze maaso kutaputa kulaga Constitutional Court efaana ki waliwo n'omulamuzi yali yabawa ng'agamba nti kooti maasho eri ku ddaala lyerimu ne High Court of Uganda ate nga tetulambalamuze tulambantu mbola okuba kyeyamaani waayo abeera ku ddala lyoyo akwalifying okuba omulamuzi wa High Court kati naye ng'ate abalala bonna si kwe bali kati ebyo baali tebabijjeewo Kiwanuka Kiryowa mu butamatira bwe n'agenda mu Constitutional Court neeye ensalawo y'omulamuzi oyo
eyali ebagambye nti bali ku level yemu ne high court omulamuzi nayo n'agikola ki n'agijawo mu bufunze court martial nawulira n'abagamba nti ku tribunal court martial tebakyagala no kiwulira ssebo bali abajasa batulayo te qualifying na kubeera tribunal ekyo kyekimu ku byasibya ne Council Kiza Aaron Kiza kugiyita tribunal naye kati ate ye Kiza yali agiwadde ekyamaanyi kati n'okubeera tribunal te qualifying kati disciplinary committee eyabajasi kati amateeka gano agateekawo corporations ebiseera ebisinga obungi gacreatingawo tribunals nga tribunals ziyamba ki dispute resolution okumalawo obutakkaanya munda mu organization eyo wabula etteekero lye limu litera okuwa right of appeal kubanga the right of appeal is a non-derogable right teteesebwako nyingo ya ssemateeka eyana mwenya teriteesebwako kati omuntu yena ayina eddembe ly'okukola kyokujulira kati tribunals ezo wadde zisala emisango gyazo omuntu ateeka okuba n'eddembe okujulira mu kooti eya high court kuba bw'ova mu tribunal ogenda mu high court high court bwekukusingisa n'ogenda mu court of appeal bwekukusingisa n'ogenda mu supreme court kati bano luumu gye yataddewo mwami ddolo nti bwe balaba nti watagisa okubaawo kooti y'amagye balina kuddayo okukola amendment mu ssemateeka bateekewo gye baliise nga bw'olaba ame court kubanga kati ku level ya high court kuliko divisions tulina civil division tulina land division tulina family division n'ebifaananga ebyo kati baba baagalayo kakooti akafaanawe batyo bayinza okutondawo gye bayita military division naye Dolonga yaginafuyiza nnyo teyaginafuyiza yannyonnyodde kikyeri naawe ebyokulabira kunagamba nti kiringanga okukwata nze Dolonga mangende mulago nnongoosa abalwadde n'alagira n'abuuza n'omusirikale oli kati oba omugamba ndi genda ovuga ennyonyi oba omusse kiringana nze ddala okuŋŋamba ngende nkulembera ebbataliyani y'abamagye sina kyemmanyi naye ng'okimanyi nti kooti eyo military tribunal ebadde esiba n'abantu ne batisindika ne kalabba baagigambye teyina na buyinza busiba muntu yenna ebadde esiba abantu emyaka 3 myaka 5 ekwasisa bukwasisa ki mpisa kati abantu bonna abadde aganyulwa mu kooti eyabadde Yoweri Kaguta Museveni nakyemalira ne Stan beboka abadde bagiganyulwamu era be bawanguddwa fe abalala tuli basanyufu n'ekyo abalamuzi kye baatuwadde era bino byempulidde gundi ono agamba mbu simanyi oyo ow'amakomera nti ffe tulinda ssaabawolereza wa gavumenti atuwa okuwabula kwe tewaliwo tteeka lyonna wansi w'enjuba erigamba nti kooti bw'emala okusalawo ssaabawolereza wa gavumenti awa okuwabula ate era ne ssaabawolereza wa gavumenti gwagamba okujulira okuwabula gwe baaloopa mu constitutional court bwe gumusinga gwasinze ye gwasinze Attorney General guno gwakabaziguruka it was kabaziguruka versus Attorney General gwe bawawaabira mu constitutional court bwe bamala omuwawaabira mu constitutional court yennyini n'agamba tisimatidde kanjulire mu kooti etukola ki etusingako ensukulumu kati bw'aba yajulira mu kooti emusingako nebamukubirayo nayo kati ate ogamba otyambu ate yagenda okutaputa lwaki yataputa bibye n'atuwa okusalawo kali mukyaba agenda kutaputa ki talina actually yakusa kuwabula kuba kumanyiira talina nakyagenda kuwabula tekiriiwo era bayitawo ne kibayita ssaba okuwabula kw'owabula gavumenti Attorney General si muwabuzi wa gavumenti etteeka ligamba bw'oba oyagala kuwawaabira gavumenti owawaabira Attorney General kuba yawuliriza gavumenti buli kyonna gavumenti kyekukosa gavumenti kubanga teriiwo muntu nti oyo gundi ye gavumenti kati bwonna gavumenti etuzzaako emisango etusobya ayagala okuwawaabira gavumenti baagiteerawo kassemufuuke kaakuba owawaabira ani naye oba oyagala kuwawaabira pulezidenti owawaabira Attorney General okujjako oyagala kuwawaabira Kaguta Museveni awo towawaabira Attorney General naye bw'oyagala kuwawaabira pulezidenti Museveni ebintu bino abeera abimanyi naye yeebuzaabuza oba tabimanyi kubanga Mwami Museveni yasoma ki musomesa teacher ayina ebbaluwa ey'obusomesa atwawulako mu yasomesako e Tanzania ayina ebbaluwa ey'obusomesa ayinza manyi nawulirako nti yasomesako e Tanzania obwa pulezidenti bwangu nnyo n'okusinga okuddukanya amaka go gwe wuweka gy'olabire omukyalawo n'abaana bamwe abameka 2-3 be mulina pulezidenti n'abaana ayogerako eri eggwanga waliwo abakugu abatuula wansi ne bamuwandiikira sipiiki
najja n'abasomera busomeza ebyabali biba mulowoleza ne biba byanfuna ng'agenda okulagira okugaba ssente mu ddwaliro egindi waliwo abazinoonya Uganda Revenue Authority yezinoonya ne mugamba tulina ssente bweziti n'alyoka akola ki nibazitematema mu budget president avayo n'agamba nti nno dolo olina okukimanya nti eggwanga terifugibwa kooti ensawo yange njerabidde naye ennyingo y'ekikumi eya ssemateeka egamba nti obuyinza abalamuzi bwe bakozesa buyinza bw'abantu era banaabukozesanga ku lw'abantu nga basinziira ku ndowooza z'abantu n'ebiruubirirwa byabwe. Ennyingo y'ekikumi n'egamba nti obuyinza buno bwe banaabeeranga babukozesa tebajjanga kubaako muntu yenna abalagira yadde obuyinza buno obubalagira. Kati Mama Museveni abadde abalagira ngaani? Nga Fountain of Honor. Nedda. Era n'owa Fountain of Honor yo nnyingo ya 98 ey'e99 egamba nti president bw'anaabanga akozesa obuyinza obwo ajjanga bukozesa ng'asinziira ku mateeka g'eggwanga, so si kusinziira lwakitula mu faamu ye, si kusinziira kisozi ku nteeze, si kusinziira kawumu mu bucupa bwe n'alyoka atuwa endowooza ye. Of course abalamuzi bamala okusalira omusango, abalamuzi bamala okusala omusango gwe gusinze anyiikaala gwe agusinze n'asanyuka bwe kityo bwe tetulina kyamukolera. Ekibi nti kooti eyamusalidde bagiyita Supreme Court newa Katonda tojulirayo. Ekirungi n'abalamuzi abagitulamu yabalonda wadde yabalonda obuvunaanyizibwa bwe si yabalonda, abalonda on recommendation of the Judicial Service Commission ye n'alonda bakoze ekibayagadde. Kati wamala bateekawo wali nga bakola emirimu gyabwe bagikola without fear or favor nga tebalina muntu yenna abalagira yadde abawa amagezi yadde abawabula nga ye Mwami Museveni walina abawabuze 1997. Mwami Senta Musewandagi katono nnyo njaga twogere ku balamuzi abo. Mbadde nga nzija ndaba nnyo abalamuzi ddala bano abene wansi bossi sijaga nti balambulukufu abene wansi batera okuvulugavuluga ne bano abeera mu election petitions ezo batera ozivulugavuluga naye abalamuzi ba Court of Appeal n'abalamuzi ba High Court balina ensajja basalamu emisango nga bo bali independent. Ndaba independence mu bantu abo. Abalamuzi babasala emisango balina kinene nnyo kibagoberera ti ensalawo yaffe erina impact ki eri abasinga obungi eri abantu kyengendo sala kigenda ku affectinga kitya abasinga obungi nakyo mwekiri mu lulimi lw'amateeka butereevu. Ekyo buli mulamuzi yenna akiraba. Omulamuzi Udo Udoma bwe yali asala omusango ogwamuwawaabirwa nga basibye musajja watu ne bibaali yasooka nakwogera nti gulimu defects nnyingi. Ogwo omusango ogwaddira ne guwa gavumenti y'Obote ng'ewambye Kabaka obuyinza okuginyweza mu mateekero ogwanyweza obwannakyemalira wano. Omusango gwo okusinziira ku mpaba gye baali baguwaabyemu yali agugoba naye olw'okuba alina ekigendera kye yali alina okutuuka mu nkola yensonga lwaki yagwa entertaininga era naawe ensala wooye. Kati bw'amala okuwa ensala wooye yanyweza bunyweza gavumenti ya nakyemalira mu buyinza mukiraba kubanga yalabanga okugijjamu era kigenda kwongera buvuyo. Kati ng'okutebenkeza eggwanga yali anyweza n'akola ekyo. Kati n'abalamuzi baatunulidde kino singa olowooza bwe tulaga kati wano mu kulonda nga nakyemalira yeesomye okusiba buli kiramu senga baddolo bondi ne Beiro aziyombera buli lunaku singa baddolo bamuwadde olukusa olusiira abantu mu kooti maaso olutimba lwa kooti maaso lugudde weruti yabadde agenda kukola kyolowooza. So mu bufunze abalamuzi Dolo Mwami Kibita omukyala Catherine bamugemerire leero bakoledde ku bantu baatuwadde ekitabangawo essaawa nga nfu wabaawo lwebala ebipi mawademu na Elizabeth Musoke yabaddemu butereevu none yawummula basomye ensalawo so abalamuzi kye baatuwadde bakoleddeko leero ku bantu baatuyambye buyambi. Nalaba oli omukyala juzi ng'ava mu electronic petition yagamba banenze namu conflict of interest eya Kyagulanyi omulala n'agamba nze omusango guno n'aleta fayiro ze ne bagezako zifutyanka naye nga yayina decent judgment yayina ekiki fayiro ze ne bazekwe kubanga baali tebaagala kuwulirawo decent judgment yonna nga baagala kulaga nti bo nakweka fayiro ze era awo toyinza kunenya Bobi Wine yagamba nti siridda mu kooti kwekyo ekyatusibwa kwoyo omukyala bangamba alina mwekizayiro yadduka neggwanga yadduka mu ggwanga okusinzala bamutulugunya naye kwekyo kyatuuka ku oyo toyinza kunenya gavumenti eyagamba nti tuggyemu obwesige era kikakata ku balamuzi bano nga bawinyi ddolo okulaba nti bakomyawo obwesige mu kooti.
abantu bakkirize nti basobola okuwaaba omusango mu kkooti n'afuna justice nga ntuufu kubanga ddala si kyabwenkanya kkooti yateekebwawo kwassa ab'amagye empisa n'ogigamba nti omuntu ayambadde bereeti mutwale mu kkooti maasho era omuntu n'agamba nti bereeti kyambalo ky'amagye ddala bereeti kyambalo ky'amagye kawa biri wali olaba aba UPDF nga bambadde bubereeti bwa nuupu obumyufu n'ebikombati bya nuupu nga batambula ate oba olaba ne poliisi ezikiza omuliro omumyufu teyambala bimyufu naye ng'emmotoka zaayo zonna myufu naye balina akantu ake beekwasaamu mbu ebintu ebyefaanaanyiriza ekifaananyi kisensekere mu mateeka ekifaananyi tekiba kyo balina kibeta mistaken identity era nambuuza si mwanyina mu nsi muno gwe teweeraba wano mu Kimbowa olinayo abantu 6 b'ofaanana tobamanyi tobalabangako ngambe nambuuza si mwanyina wa Misa Kisemakula tebalina Luganda yadde naye buli muntu yenna agamba nti Nambooze ne Misa Kisemakula era senga taata wa Nambooze oba taata wa Misa Kisemakula maama wa Nambooze oba maama wa Misa Kisemakula baaliko ku kyalo ekimu twalikkiriza nti Nambooze mwanyina wa Misa Kisemakula naye tebalina kakwate konna nze nakalenzi akanfaanana kali awo mu Buganda Land Board bw'okalaba olowooza nti yenze naye nange nakalaba bulabi ekyewuunyisa nako kalina erinnya lifaanagana n'eryange nange batenye okumfananya wano mutabani wa Tamale Mirundi Tamale Junior oli jempi mwawula kalaacha oli mutabani wa Tamale ng'ofaanana Tamale Junior naye simanyi nti oba mufaanana buli muntu mu nsi muno alinayo abantu abalala 6 baakola ki so okufaanana si Luganda oba nnyina omu si Luganda abo bagamba nti oyinza okukola obulumbaganya oyinza okubba abantu ekinalooza bamagye bebazze ne babba ng'oyambadde bereeti kakati ate abamagye bennyini ababba olaba omusirikale wali yagenda mu kisaawe wano Nakirebe ne yeekuba amasasi 6 ne yapakinga akamaloka ebbali awo essasi eryo liraba bwe bali kukuba bwe bati lizitowa 50 kilo essasi kwata akayinja akatono nga kaweramu gulamu zinga 5 okakanyuge oba ogamba omwana omuto akakukube owulire obuzito bwekakoze eki olire ejjinja lya minzaani bwe lizitowa oba kwata ejjinja lya minzaani lya kilo 2 ogamba omuntu nti linkanyugire bukanyugizi alikukube mu mugongo owulire obuzito bulikola ki naye essasi zitowa kilogulamu zameka naye omusajja naye kuba essasi 1 2 3 4 yeekuba amasasi 5 bagamba yeetunize mundu wano n'akuba essasi ne limugjamu eriiso naye n'afuna era amaanyi n'addamu ne yeeteekako ne yeekuba eddala obuto bulaba nga buvumu bw'amaanyi Mwami Sowandagi President Museveni agamba lwaki mutya kooti maasho ye lwaki atya kooti za bulijjo babasanga n'ebyekuusakuusa ku anti ensala y'emisango gya kooti maasho katumuleko ki tuzitya nannyo omulamuzi bwe yagenze okusoma UPDF Act chairman ogamba ono jeno ogundi Freeman Mugabe bwe yasoma UPDF Act n'asanga mu section 2 interpretation ya UPDF Act n'asangamu nga kagamba unless the context otherwise requires defense forces means UPDF bwe yagenda okuddamu okuvunulano yagamba nti Kizza Besigye bamukwata ne kapiso n'amasasi which is a reserve of the defense forces naye nga bamukwatira Kenya nge Kenya teriyo UPDF Kenya eriyo Kenya Defense Forces kati ye bw'atunulira Kenya Defense Forces agirabanga UPDF alaba UPDF bw'atunulira Tanzania People's Defense Forces yalaba UPDF kati omuntu atasobola kutegeera nti ennyingo yali egamba buli lw'osoma mu UPDF Act n'osanga ekigambo Defense Forces kitegeeza UPDF mu UPDF Act nga bw'ogamba nti buli lw'osoma mu Bayibuli mulimu ebigambo nga bitegeeza Yesu nga buli lw'okisanga naye bw'ona obisanga bwe lwa Bayibuli tebitegeeza Yesu ojasanga Jesus omusambi w'omupiira ng'okisanze mu Bayibuli ojasanga Yakuwa nga bagamba nti gundi Yakuwa naye nga mu Bayibuli Yakuwa bw'okisanga kitegeeza Katonda amateeka Martha Karua yali amaze okuba nga amulambula n'amugamba wabanga Dr. Besigye azza omusango mu Kenya buvunaanyizibwa bwa ggwanga lya Kenya okumuvunaana era lyali badde limuggulako n'omusango ne liryoka ligamba Uganda kuba muna Uganda bwazza omusango mu nsi endala tusobola okuyitayo ne tukuleetawo ne tukola ki ne tukukozesa kubanga oli muna Uganda kati singa baali bagezi kye baali basooka okukola baalikolaganye ne gavumenti ya Kenya n'ekwata Kizza Besigye ng'eyita mu Interpol Kenya yennyini yali mukwatiddeyo n'emwaza
ng'alina akamundu ke bagamba nti bamusanga ne mundu e Kenya naye nga yayita Ntebe ng'agenda bwe yali alinnya ku nnyonyi emundu tebaagiraba kati baalikozesa gavumenti ya Kenya n'ekwata Besigye ne mundu eyo gye bagamba n'amasasi n'emusimba mu kooti ya Kenya emuvunaana omusango illegal possession of firearms naano weeguli mu Penal Code Act gavumenti ya Kenya ng'evunaana Besigye wali olwo ne balyoka bagamba abeeno nti oyo munnansi waffe mu mutuwe tumuwozeseze eno awo ne balyoka bamuleeta naye banaabajega otamanya mateeka bakwagala kusiba bantu mu ngeri ya kiyaye indoctrination and brainwashing kyekireeta ebyo omuntu akola ebintu nga tasinziira ku bukugu naye ng'akusinziira ku ebyo bibaamubuulira. Twogere ku mbeera Dr. Besigye mwennyini Obedi Lutale ne Kanso Kiiza. Kooti actually Kanso Lukwago yabadde akinyonyaga nti kakati sisobola kuddamu ate kukuba mulambo guno ogwamaze okufa ogwa kooti maashi empiso guddengulu. Era omulambo bagukuba empiso butavunda butawunyirira bantu paka lwe banaaguziika tebagukuba mpiso kuddangulu. Nti kati essaawa zino kooti maasho ne mwami by'abashaija tebalina wadde olukusa okubanga bakyalina Dr. Besigye mu era bamulyambenyi bw'amateeka ffe kyo twagala nakugambye edda nti bagamba tottanga tewali batta bantu n'oli yeekuba amasasi nga bamuganye kutta naye neyetta. So abasajja ne baagala kusiba Dr. Besigye mu ngeri ya kiyaaye kye twagala kati bamusibe nga bamanyi bamusibe mu bumenyi bw'amateeka naye kati bakyalina teeka lina bamuvunaanira era abasajja yali badde akeera ku makya kuta Besigye nti sebo genda ewammwe ne bamukwata nga bavunaana emisango emirala giri emisango baagireta mu bukyamu emisango bwe giba mikyamu ne bakuvunaana mu bukyamu nagyo giba mifu tebalina bayinza giddizaawo kugambye kino kye baba bakoze ne banaagenda ewa Katonda tayinza kuwuliriza kubirira kwabwe. Ono Ssaabalamuzi Ddolo kooti eno yabadde yamuluma dda kabadde alina alina obusungu ku mutima naga abo temuli wadde alina ligo training. Omanyi ffe ba professionals bwe mba nkola omulimu gwange katiringa nga gwe w'amawulire bw'onoosanga bano abaana babeera ku TikTok ne ku Facebook naye kyakola mbu akola mawulire naye mbu w'amawulire ddala obusungu owuli obusungu nga bukutte omwana ng'ali awo ageegenya naye nga yeefuula naye akola byogira ki byoteeka okukola. Bano babadde bakola ebintu mu ngeri ey'ekigega jo nabadde n'omusomesa wange ng'asomesa alina byatusomesa mu civil procedure n'agamba nti kati ulira twogera ku rules twogera ku civil procedure rules twogera ku order 36 twogera ku sub rule 1 rule 2 kati can you imagine bw'oyimira maaso ga kooti ng'onyumiza omusajja order 36 rule 2 order 36 rule 1 rule 4 rule 5 nga naye byonna byogera tabimanya alinganga abuuza nti bano boogera ku ki kifaanako nga gwe kati kimbowa omusajja bw'atandika okwogera ku stethoscope ayogera ku hypertension oba tobitegeera era gamba omaliriza ogende naye gatandika media law Dolo tannasala musango ng'alina fitina ku muntu yenna wabula yakoze ekituufu kyabadde ateekwa okukola. So mu mbeera gye tugendamu ey'akalulu Dolo yataasiza eggwanga ennyo n'amaanyi. Ekyo kye kimu ku byalwanya abantu bye byattisa abantu baffe Luweero era Dolo yawonyeza emirambo mingi nnyo egibadde gigenda okufa mu maaso awo olw'ensalawo eno. Twogereko katono nnyo ku kyaba bano Muhyiddin Sanya n'abalala abo abakkiriza emisango. Ensala ya kooti eno eyina yagambye nti abo abaali basingisibwa emisango bo tetulina kye tujja kubagamba okuggyako abo abaali baajulira nga baajulira mu ziri kooti z'abali abo badde n'ewaffe kati abo Basanya abekkiriranye emisango gyabwe ne bagikkiriza bagume basa ekitiibwa mu kikyamu kati kakibakose basalawo okusinza sitaani sitaani tebamusinza batyo bakkiriza nti emisango twagiza naye nga nabo bo bakimanyi twabagambanga nti mukimanyi temwazza misango bo ne bagamba nti bagiza balina criminal record etagenda bajjibwako tebasobola kufuluma nsalo za Uganda genda mu nsingira kuba balina criminal record eyo okulya mu nsolukwe tebasobola. So bano abaana abalemezaamu ne bagamba nedda abo bali bweru bamachete baba balagidde dda babatte era abalina kati abalina mu bukyamu era kati okuva ku Lwokutaano okutuuka na leero kati babala ennaku ze babaze mu kooti era lunaavayo bagenda kuteeka misango mu kooti basobola okuwabira gavumenti nti ki unlawful detention era basabe baliyirirwe
era emisango nako zino oba jone bangale babadde alino kati okuva kooti lwesaze okuva ku Lwokutaano. Abaana bano aba bali ku misango egyo kati anti omulamuzi yagambye nti ensalawo yaabwe tegenda kukola retrospectively tedda mabega etandikira awo. Kati kooti y'amagye esobola okuweereza abo abaana bwe badde bavunaane ne babaleeta mu civil court. Ate balina obujulizi. DPP atwala omusango mu kooti ng'amaze okukola okunoonyereza nga n'obujulizi abulina nga n'abajulizi abalina. Eyo mu kooti maaso ebyo tebiriiyo. Baleeta buleesa omusajja ng'ono gwe bajje ate mu kkomera ng'avunaane jangu weetugge ku Besigye nti gwe omu ku baaliyo. Ebyo mu kooti za bulijjo. Erias Lukwago oba Medad Lubega Sseggona akuteeka ku witness stand wali n'alyoka kukuba ebibuuzo n'ofuka ne mu mpale. Bayola Kanso Kiza nga talina charge sheet. Ebyo by'ekigega. Myezi 9 ekusinzidde ku ki? Ebyo mu kooti zaffe tebisobola kubeerayo. So ne Kanso Kiza ali omu ku bagenda oteebwa? Dda. Kubanga ye abadde yajuulira dda ku ebyo era nga n'emisango atadde egiwerako. Awakanya okumudetaininga kwolwo nga bamuvunaana contempt of court naye bye bamuvunaana ng'ate byali mbu yabiza nnaku mabega. Baali banoonyera bamukwatira nga bababuze. Omusango gwali ku polisi yawo. Ate bagimanyi. Ebya kooti maaso tebibaako polisi. Ante OCCID alina okuwandika fayiro egenda mu kooti ne kusindika mu kkomera. Kale bwebito bwe biri so tutunulira tukyali wano nga tulinze kulaba banga Dr. Besigye ayimbulwa n'abasibe bonna. Tetulinze kulaba abatayagala kumuta bamusigaze naye bakimanyi bamusigaza mu bumenyi bw'amateeka. Ffe ekyo tukyebaza Dr. Kizza Besigye yatukoledde ng'eggwanga yemu ku sacrifice. Besigye ne bali batafuuse pulezidenti okufaanana ne Raila Amolo Odinga eggwanga alina bw'aliyambye era alina kyaliyambye okulituusa we liri. Byakoze bya buzira. Bimala. Ate omubaka Kabaziguruka oyo yagenze mu byafaayo. Kabaziguruka bajja kumusomako emyaka 3 okuva kati kuba kati Makerere tukyasoma ku misango egya 107 n'egya 108 era ogwo omusango gwa Kabaziguruka gujja kulwawo nnyo nga gukyajulizibwa. Oyo yamaze bajja gwera nko reference y'omu ku bantu omanyi waliwo abantu batafa Muwanga Kivumbi and others Malema Biriiza and others Kabaziguruka bazaza in year 2025 Kabaziguruka versus Anthony Jeno. Abaana batannazaalibwa kati omusango gwa Kabaziguruka bajja gusomako mu 2025 nga Kabaziguruka talinawo nga babuuzana kubuuza Kabaziguruka yali ludda wa nti yali mubaka we Nakawa bayo nade ntulira Kabaziguruka bambirwa kuba nti space ntono nengamba musajja osinga bambi addamu n'afuna yakasanja bakiri ate kakati oyagala kuwagira bana abakomawo baluya mu nnyana ekyo kyakoze kimala ante yakulembera juke sanje kyabe badingi kyasegirinya mwese Kabaziguruka yomu ku babaka naye kisanje yakimalako komera dwaliro kati oyagala bamukonsolingeyo kimu oyo kale tuyinza naye katunule bano banaffe Seninde yafuga emyaka 20 nga ye mubaka wa Wakiso naye nakati akyayagala ano naki mukwano gwange Kasule Sebunnya kitaawe yafuga 12 ye naafuga 13 je myaka 2 mweji ya family emu kati ayagala ki Ameri ya Kyambadde yali personal assistant wa Museveni okuva mu myaka gyensanvu n'abeera mu president office paka lwe yagenda mu parliament n'afuga kati anona ki yabera ko minister wa transport yako minister wa trade kati anona ki eriyo mukyala wange simanyi Rose Kirabira abadala dise bangalo ona abadde wane nansana we Bunyolo nno naye kati yagenda Bunyolo we je bamuzaala Kirabira bba eno yafumbirwa bufumbirwa naye ayagala mbuna yayagala Bunyolo ewabwe je bamuzaale Bunyolo teriyo district zetaga kuchekera waliwo mukazi we Mawokota Susan Nakayichi oyo naye ayina ekizibu ky'amaanyi yaliko ne mu parliament ya East Africa kati ayagala ki ne bawe nyini bawe waliwo n'omubaka Mbidde era naye mbw ayagala kudda ne bawe wa Nakayichi yaliko MP bombi abali baliko MP bayi yani Mbidde yaliko mubaka weyo oba mu parliament ya East Africa yagenda mu ya East Africa kuba yatta omukago ne sitaani yabadde avuganya wano Makindye natta omukago ne sitaani n'agenda mu parliament ya East Africa kati yafa ajagala mungi abo batulekemu kiba kiva ku ky'abantu abo butawummula tebakuta tebeetegekera omanyi ekiva ku bantu bagano okuwummula baatuula mu bifo ne balowooza nti byabo byankalakkalira
buli olijja n'otula mu kifo ngolowooza kikyo teri ali kikujjamu bakikujjamu nga teweesiikidde bagagambula bugagambuzi naye obanga oze ng'omanyi nti nzize kukolako myaka 5 abantu bana abasiimye bajja kumpa 5 bwe bali babasiimye bananyongera 5 kati nga nze ngenda kubeerawo 221 paka 241 226 paka 241 bisanja bibiri paka 241 babisanja bibiri leka naawe 226 paka 231 241 bisanja bina adra yagala kuba nga Museveni nze abantu bagenda kunkoba obukonyi nga bwalaba muyingo ono ow'egindi ow'erwengo yakeera ku makya n'agamba nti bannange sikyesimbyewo abantu ne bamwegayirira sebo tukwegayiridde jangu wesimbawo n'agaana oyogedde ku muyingo ne ku muyingo ne muyingo ne yadda bamunani kati minisita wa kabaka ayagala kikyatalina sente z'atalina bwa minisita kikyatalina amasomero agalina abo batuleke takyalina kyayongera ku ggwanga agende eyo abo bakolera nze njagala kukubiriza balonzi ekyomukisa omulungi nabalayo ne mawokota gundi waliyo Lubyayi ayagala kujja eriyo babakanga bana bonna abaali babaddeko awo emawokota bonna baagala kujja nalabe nono omusajja we Wakiso agikiyimba ono w'ensangi naye mulabye alina yaliko chairman w'ensangi yasomye yafunye obuyigirize teyali muyivu omanyi okusoma tekuggwayo abantu basoma mu ngeri yaabwe ate emyaka gyawummudde walukaganga amuwangudde gimala omuntu okufuna ebbaluwa eyasina ey'omukaaga naye adda badde kugamba kuwekitiibwa Muyingo abantu abamu bamatire n'akantu akansesa ku Muyingo yagavanga basale mu byalo ye bamunanika naye tazigaba ku masomero gali gaseta ayi azigaba mu masomero wa UPA obwomo eyo ku gaseta ayi tagabayo atagabayo basale milioni 5 atakuyo basale so kati addire milioni 5 ez'omwana omweno n'azigabiramu bali eri 10 mitwalo 5 abasomero ewaffe mu Saamu abainvesita mutuufu abamanyi okubala kubanga omwana bw'omuteeka wano ziba milioni 5 oba oleesa omu yekka milioni 5 so ate bw'ofunayo omulala wano n'akusasula 5 n'owerera 10 eri oba okola ayo mbubazi naye ekibi tatukola wadde yakola ebyo tadda Rose Namayanja Nakaseke ayagala oyo ne Baawa ayagala Rose Namayanja ayagala Baawe yavuganya Lutamaguzi Nsereko abo naawe baakona Rose Namayanja ye treasurer wa NRM kati muba treasurer kyagenda ofuna mpala aba bonna boolaba basinga boolaba abagala okuddaana ddala aba NRM ekibaleeta balowooza nti balina kye basobola okuzza NRM mu Buganda ekibaleeta kutuula ku ntebe tebaguluminga ekibaleeta kutuula ku ntebe zino bazisirise ziyambe Museveni kati abajja okuyamba Museveni tubalaba Saida Bumba ayagala gaake kikyataakola kyakomawo okukola gayaka yafuga emiyaka yaleka n'emiti obuti nga tegiriiko waya kati naye ayagala kudda oba yabakwata 25 be Nakaseke Mwami Kimbowa tugambe bugambi bantu nti buli yali akombyeko ng'akomyewo okulya temwongera kumuwa mumukubire ddala n'akatono mumukole nga bwe baakoze ekiwanuka kiri wa mu kkooti ya Supreme Court n'akatono ke mwamuwaako mukamuggyeko mukatwale abakyala omukyala nga Maama Seninde bamaama bataata Maama Seninde maama waani maama wo maama wange bamaama bataata naye yakola kimu ng'ali mu palamenti bino byaliko okujooga abaana baffe n'otwala abaana n'obayigiriza okusiika capati n'obambaza gawuni okusiika capati omuntu aba afunye gawuni mbusikiringi Uganda kusiika capati kusiika mandaazi n'ogamba nti babatikidde gavumenti eno mbi okumanya mbi bino kati byole bateeka mu sikiringi ffe twabisomanga ku primary schools twayiganga okuluka ebyemikono okuluka ebitambaala okuluka obuwempe okutunga okubajja okukomola na buli bimu nga tubiyigiraawo gavumenti eno nejja n'ebijjawo ng'eyagala kubyeyambisa eddemu kati ebisomesa abakulu guyinza otya okusomesa abantu okusiika capati nobatikira nosanga nga bambadde academic nebyagundi gavumenti edosobe yali etongozaako nekukulya capati kulya Rolex wano mu ggwanga minisita Mulamba n'atambula ng'atumbula kulya newabaawo ne minisita yatongoza obubina ate era y'omu y'oyo nga naye yeeyita mbuno Muganda n'omugamba wano mu Uganda tuyinamu
bwe tuba twetaaga kutumbula byakulya kankubulyeko bwe tuba twagala kutumbula ebyokulya nze kyemanya aleeta okutumbula obubina yali Kiwanda era Kiwanda yaleeta Rolex Kiwanda yaleeta Rolex era minisita wa Rolex kati ffe ebyo tulina okubitunuulira ebyo tulina okubitunuulira nga tubiraba mu Uganda kankubulyeko ebyokulya ebirimu nga bya mugaso bannaffe abawesitaana balina eshabwe omuzigo ogwo bagukuba ne gudamu ne gufuuka mweru guwoomesa akalo n'ebirala bw'ogamba nti oze kupromotinga local food ekyo kikulu nnyo abaganda balina oluwombo bannaffe abakyoli balina malakwanga abateeso balina amaleewa ebuso odi naye gyali mu balugwala muno mwonna mu Kampala odi abantu bamutunda okufaako obufi naye omuntu n'olowooza nti kyosobola okupromotinga Rolex Sajjado batujoze Kimbo n'obusungu bunkutte tebalina byakutugamba nga bakwadde minisitule namba oli minisita kozi ebiseera yali minisita wa bannayuganda amwe munenyezebwa yali watuwalizimu ebiseera ebyo Kiwanda abantu bano bajja ne babawa siringi 10 ne babawa obutole bwa sabbuuni ne babawa obucupa bwa soda ne babawa busukaali ne mubawa akalulu ekyamazima batubba mu kalulu naye bagenda okutubba nga mubawadde bwe batubbirako kusaba akafaanyi nga minisita ayimiridde mu cabinet meeting ku Monday maaso ga Museveni nga ntiwekiba president nganze minisita wa tourism ngiyizayo obubina nti abantu bajje abakazi abobina bonna bajje aba hipusi ensi ebalabeko Kimbo okusiibudde abo balodde asiibula amayimba zatabadde kutta omubabiro tutunudde katono ku byobufuzi bya ebbugumu lyongedde okwateeka wempe tunawunzikiraawo nekinyagala okutunula nabadde ndaba kansolo Luyimbazi Nalukoola maana yadambuuza ekibuuzo nga amaze okubanga abeera ondost ku kibiina kaadi wagiguze oba kaadi oli mu njogerezeganya okufuna kaadi nga bya ssente Nalukoola yazeemu ki Nalukoola yagambye nti bannange temukigeza nako kukirowooza nti nupu esobola okutunda kaadi siina njogerezeganya zonna zinali njogerezeganyiza na chairman Nyanzi ku nsonga za kaadi neeyo handwriting etambula ku social media tebanko chati yange nani omanyi bino ekyo kibuuzo n'omunamawulire omanyi namwe bannamawulire mutukola bubi ekyo kibuuzo bali teweetaaga kibuuza Nalukoola bwe muba musoma amawulire musoma kye bayita investigative journalism nga tonnajja kumbuuza kibuuzo osooka kola kunoonyereza nga ne bwe naakulimba olina kyojja okuddamu nti ssebo okusinziira kunoonyereza kwange kino nakiri kati njagala otunulire chaati eyo eya WhatsApp eraga pages 2 emu eraga Nalukoola endala eraga chairman Nyanzi nga wano Nalukoola agamba Nyanzi nti banampa kaadi Nyanzi n'amuddamu nti milioni 3 ono amuddamu nti okeyitizoke njazisasula kweno kati naawe njagala obeere musiru nga nze haaka eyabadde alaba bino yasobodde ati kuba Sewanda Luyimbazi Nalukoola yali anywa na Nyanzi yabadde na bukugu ki obula bibiri ku simu ya Nalukoola n'alaba n'ebiri ku simu ya Nyanzi kati ebyo byangu bwogenda bugenzi mu WhatsApp yo noonya ennamba yonna gye wasavingako nze Sentamu Sewanda savingako Luyimbazi Nalukoola n'ekifaananyi kya Luyimbazi Nalukoola n'ekifaananyi kya Luyimbazi Nalukoola teweetaaga nakiteekawo tuba ne WhatsApp mmeka oba 3 ku simu emu kati kwata WhatsApp emu WhatsApp GB endala ebeere WhatsApp eya bulijjo WhatsApp GB eyeeri eno gisavingeko Luyimbazi Nalukoola kati eri oba ogya uploadinga giteekeko ekifaananyi profile picture teekayo ya Luyimbazi Nalukoola sinziira mweri osindike kweno nyumya nene yeno gyosevinzeeko chairman Nyanzi ku simu emu ebyo byonna obikolerako era bwemala kuba screenshot bwoti neno kuba screenshot gatta sindika ku mikutu ebyo byakijegannyo ffe tuli waggulu w'ebyo era bayagadde bino atesagala bigata ku gavumenti bino byabalabe baffe mu NUP within abakolera gavumenti abaagala okulaga bamaze okutunula nti mu bakandidati bonna abaliwo tewali asinga Nalukoola meriti kati baagala kulaga nti Nalukoola bamuwadde kaadi naye yaguze engule ku Nyanzi era obujulizi bwe buno bagimuguza buki buguza naye bano fwe tugenda twagala brain power tetwagala kirala kyonna kati betubiraba era kwaye okwetika TV byozitwala mu parliament katwagala bwongo abeetika TV bazitwale mu parliament
bateeka okuba n'omulimu omulala bateeka okukola oba olwanirira TV. Omuntu yenna ayagala omusolo gwa TV guveewo, teyeetika TV gitwala mu palamenti, agenda mu palamenti n'asaba liivu to amend that act okujjamu omusolo gwaki ogwa TV. Si bino ebyampuuga byolaba tuvuyisa mbu njagala constitutional reforms ng'ali ku mufweerwengo. Agenda mu bibiina agenda kujeema abo si bakyusa yali badde yasaba dda liivu to amend eryo etteeka lyayogerako. N'obusajja bwatamalawo mu nkwawa ayambala etayize za bbulu nagera kwefuza. Nange Sewandagi nti ali mu level yaabwe bajegawaza Kimbowa lwaki tosiiba bulungi. So kaadi ya Nuupu si ya ssente. Era bangi bagenda ne bangamba gwe Sewandagi tolina ssente, Nuupu tesobola kuwa kaadi. Gwe Sewandagi Nuupu toli fuutu soja. Kankubuulireko ondaba olwaliwo emyaka gye nnyina ne bwe mba njagala nnyo okuyingira mu magye nga Kyagulanyi ye president si kyasobola kuyingira magye kubanga baba bayingiza amagye balina emyaka nti okuyingira amagye oteeka okuba nga tosuka myaka ameka 3 Sewandagi 3 nagasukka dda ekyo kyokka mu magye mba nvuddemu. Nali ngenda okukola nina wano mu kitongole kimene linsaba omulimu ngenda okulaba nga baadvertisinze nga buli kimu nkirina ekyetaagisa ku mulimu naye bagenda okwogera age between 18 not more than 25 years of age. Novaamu Nga naagaba omulimu mumanyi mwana nja kumulagira bulagizi nti omulimu ogwo bagumpe naye nange nasoma wali ne ngamba kambaleke banaamugamba nti omusajja wawadde obwa chief personnel wa myaka emeka. So Nuupu eyagala kuteekawo ekimeeza ekya bonna abalaze interest bajja kukitya kakati mbuulya mu Nansana municipality kubaliyo leeta Zambaali, leeta Kaana Kambaata, leeta Wakayima Musoke Nsereko, leeta Kaweesi bamenye nga bo bamanyi ani ayinza okukkiriza okujja ku kimeeza ne Sewandagi ne bwe kiba mu Luganda. So Wakayima abadde mu parliament aleka afunye exposure. Ekimeeza ne bwe kiba mu Luganda nga si kya Luzungu ani ayinza okukkiriza okujja ku kimeeza ekyo ne Sewandagi kati oyo yatweseze byateseza bikyamu batuna butunuzi kusiviza abantu bagambe twetaagawo ono. Oyo Cedric yagambye nti bannange ekimeeza kibeere kyalwatu oba tukiteeka mu kasaawe nabweru oba tukiteeka waisi yo netuwote buliro. Okwogera kitone si buli ayogera nti ayogera n'abantu bamuwulira. Yani ngambe banagamba kwogera mu Andrew Mwenda bw'omuleeta okwogera Olungereza yasinga okumanya Oluzungu wano mu Uganda ne Peter Kibazo ne siba bakaba parliament. Eri tutwalayo bukugu. Omanyi okulo ate eddakiika 3 kitegeeza nti era n'ekimeeza bajja kumpa eddakiika mmeka 3 nsonga ozifunze oziteeka ku eddakiika 3 ne bw'otuula wakozi kulaminga. Nze n'abantu bemanyi olaba gwe bayita Kamiliyoni yalina munno omulala bamuyitanga Sanimani nga Sanimani muyiiya wa nnyimba naye Kamiliyoni nga mukugu mu kulaminga. Ennyimba mu biseera zabeeranga ku teepu ng'oluzannya bwoti side A n'ogiggusa eno n'ozanya side B wa Kamiliyoni addamu n'ayimba side A nga tabuuse mu kigambo yadde eki ng'akulaminze. Kati eyo tebatwalayo. So tulindiridde ekibiina omuntu gwe kinaawa kaadi tukyatunula tukyalaba bulabi. Teri gwe kigenda kuwa omuntu ali qualified amanyiddwa na Luyimbazi Nalukoola. Ngawo ekintu okiwunzika mangu ng'ekibiina tekirasalawo. Nze ne bwe naali badde nze bana tebalina qualification ne bwe naali badde nze nga nesimbyewo muleesi eyo naali badde navudde mudda. Era kiŋŋaana okuva muleesi ya Nansana municipality siraba wansinga. Senga wajjayo omulala ansinga katugeze Luyimbazi Nalukoola najje Nansana municipality nja genda Makerere nsoma amateeka gange tojja kundaba nga neetimbyewo. Kyogamba mubona abakamala expressing interest. Mbulira yani ayina diguli ebbiri nga nze. Mbulira yani ayina gundi ayina experience mu local government eyenkana eyange. Wakayima yali badde agezaako nti yabeera mu local government yaliko kansala n'abeerako meya naye bwe twagenda mu kuteesa Wakiso talina yadde ekiteeso ekimu ku hansard za Wakiso nga twateesanga mu Luganda. Wakayima mwaliko naye mu kanso gundi. Kati Wakayima yasoma yakuguka ayina bukugu ki? Nze bukugu bwange na majoringa mu finance. Nina degree mu business administration. Nina masters mu accounting and finance. Nsoma mateeka. Wakayima wa art in art history ya majoringa mu pottery. Kozi Wakayima Musoke Nsereko yesereko Wakayima. Okubumba bakusomera wa mu parliament. Kugasa kutya mu parliament.
Kimbo wandeka tonunga Kimbo wankwegayiridde nnyo ndeka abantu baleke kulinde bulinzi lesi jeraga Dream Restaurant eri Wandege yajebazigirira obo yagala kulya ku kyemisana genda ewana mubiru ku Dream Restaurant asoka akugabula ekyemisana ekyeggulobe ekyenkya awo kukataleke Wandege wali amakuba agakutwala ku Dream Restaurant kubera balita Biashara Road ddala balita batya Biashara Road Mulondo ne Mulondo Road so ogenda bado manyi nti oli erabidde balita Mulondo Road so ate ne wali oboyise ku Equity Bank no yamukanije kikubo just tunwa butunuzi wa group wote kalino jabbo giraba wansi waliwo supermarket ne wagulu ye Dream Restaurant ate wano ne mu bitaala ebyo Wandege yangu oyagala kutandika ogende ekundi oyagala genda Kavule side yawo okutte ekiddi Kavule oba ekidda ebwayise nga tunabatuka ko First Pharmacy Dream Restaurant nawo eriawo so gendawo bakugabule balina ebintu byabwe birungi ebiri boiro kwa naku zino bisika ebintu basika nnyo buli wamu buloda naye ogenda ku Dream boiro wali boiro w'ekyenyanja boiro w'ennyama boiro w'enkoko boiro w'omuceere oluwombo n'ebirala byonna so genda awo bajja kubanga bakolako ate n'obanga oyagala bakoleko outside catering olina mikolo waka kwanjula mbaga kuyingira n'ebiringa ebyo bajja kubanga bakolako ate ne ka delivery bakakola beera wakaawo beera kazo beera nansana beera namasuba bakubira essimu bajja kubanga batikka emmere bagikutuuseeko osobola okubanga ogirya Senda Musawanda jono musajja musawo si mukubi wa mpiso ate nga si mukuzi wa mannyo ate si wa kinnansi si mufumu naye nga musawo wa nsonga za ttaka ajjanjaba ndwadde ziri ku ttaka ettaka lyo ekyapa kyabula ettaka lyo waliwo yakuwa ettaka jjajjawo yabalekera ettaka naye baganda bo bagamba gwe tebaakuwa baakuzaala bweru taatawo n'akuteeka mu ddaame baakusangulamu oli wa kibanja oyagala kutwala byonna takuwadde yadde olw'ataano mugezaako kutula mu nkiiko bade tuwe twongezeeko twaddeyo kantono aganye muguguba muwoza tumuwa busuulu agamba busuulu sibwagala bwavaawo omugamba kale liizi ye eweddeko nja kugirinywinga aganye njagala letters of administration jjajjange yafe egindi wali ettaka lye oli bweru wa ggwanga toyasobola kujja Uganda kola ku mpapula zo tosobola na kutransferinga ttaka tomanyi liriyo waweereza ssente n'oziwa mukyala waagula ettaka naye takuwanga gondi yalisa mmanya ge naye akulimba nti lyammwe babiri yaligula ne maama we nazaalawo ab'ebweru ate balina obuzibu akwata essente n'aziweereza omukyala ne beegatta ne maama we ne bagenda ne bagula ettaka bwe bamala okugula ettaka ekyapa ne bakissa mu mannya g'omukyala kati ne bagenda ku nkuluma ne bakolayo ekyapa ekirala nga kiriko babiri omukyala naye nga kituufu kyekino bagenda ku nkuluma ne bakola ekyapa n'endagaano ne babikuweereza eyo era gwe nobeerewo ne fotokopi ngagamba mukyala wange yagula ekyapa tukiriko bameka babiri ate tekisoboka n'okukigula ne bakigula babiri gwe n'omwami ne babawandikako nga muli bameka naye nga gw'oli Bulaaya endagamuntu wagirekera mukyala ne wayita emyaka egi omukyala n'akulanga mu gazeeti nti wafa n'akujja ku kyapa n'akizza mu mannya ge n'akiguza Kimbowa n'akiguza Sewandagi n'akizaayo mu mannya ge ekyo ne bw'olikola tetuliddamu kukifuna kati ebyo byonna tubikolako okunoonyereza n'okubizuula bw'omala ogula ettaka ne mukyala wo kyamakulu nnyo nga toli we muli okulisaako kaviyeeti nga ne bwoba toliiwo taiza dema nkoleraku naye kaviyeeti baziteekako eryo n'emitwalo 2 oli naagikutirako mitwalo ameka eryo naye emitwalo 5 oli naagiteekako ku mitwalo 5 naye kisinziira nti kaviyeeti gye bakuteeredde ku ttaka omuntu bw'aba agijjako akozesa bwangu ki kati ezo z'endwadde zenzijjanjaba nze Dr. Center otuukikako otya 0702 43 88 52 saagala kuba na woofiisi nze woofiisi gavumenti eno mwe tuzannyira si kyangu naye nze obwesige kyekikulu gyendi so ayagala okukwesa akwesiga bwesizi benkoleddeko bw'obuuza olina gwe wakolera wano twali wano mu dakiika nga 10 wali omaze omumuwa ekyapa gye kiri sketching nga tayinza nakukikkiriza ali mu Amerika nze namugamba bugamba mpereza buweereza ploti namba ne buloko namba ebirala tobimbuulira n'akasente akalaliko omulimu n'akasente akakola omulimu mitwalo 50 n'agisindika ku simu yange nentuula na wano nenkubira bukubizi baana bange bali mu field kola kino kola kiri mu dakiika 5
nga tumuwa biyeta video mutulekere ku ka like ka subscribe ate mugisasanye mugitambuze tujja kuongera okuleeta ebirala Center Musonda je kamusibula agenda ku university kuongera kunywezaamu nsonga za mateeka tujja kula mtu kwatagana obo olundi kama akuume nawe akuwa mukisa amina nnyo kale mukama bakuume mbere bulungi nnyo era mweraba